Lutaya mukulembeze wano nange ndi musomesa nendi chikira abasomesa ku Gideon High School Bukono. Performance senior 4 munjogera ina kutwaga naffe twakikubye naffe twakikubye yange odongo yagambye abana bakiyitiriza naffe twakiyitiriza. Abana baffe bakoze bulungi nnyo ddala era bayitidde okuva ku A paka ku D. Tetwafunyeyo E mukama yatusaasidde. Twebaza Katonda. New curriculum ojogerako new curriculum nga yo nenga sinajogera ku kasooka njogere ku performance omuli ABCD. Twasinze kuyitira twafunye naffe A nga mpitirivu nnyo. Twafunye A 18, tufuna B's, twafunye B's 58, twafunye C's 68, endala ne zibeera mu D awo bwe twakomye. Twebaza naffe Katonda yasobosereza. Curriculum eno si mbi kubanga abaddugavu tugenda tukayana mu kintu ekipya ne tutalowooza mutinatuwa ekirungi mu maaso. Twagikomplainingako nga yakajja olw'ebizibu oba ku lwa challenges ennyingi ezaali mu curriculum eyo empya ng'ekintu ekipya bwe kibeera. Naye tukyasaba gavumenti oba ekitongole ekitwala ebyenjigiriza mu ggwanga tetweyibaala ne curriculum tukoze nnyo eri ku 98.2. Tetweyibaala nnyo. Tugamba tukyabuliramu ddala okugeza ebikozesebwa byo bikyabuliramu ddala. Kale nno ffe tuli mu kibuga Kalagi Mukono district, naye ate baganda baffe abayizi baffe abali mu byalo abatamanyi kompyuta weefaanana. Tuyongera okutegeeza gavumenti tweyongere okunyweza ate n'otereza, naye nga curriculum yo teyandibadde mbi, yandibadde nnungi singa ebikozesebwa babiteekawo. N'okusomesa abazadde n'okujja ku ground okulaba kyekigenda mu maaso. Si kusomesa head teachers bokka. Buli woyita ku mutimbagano tulina head teachers bajjo tubasomese. Head teachers si basomesa abaana muno awubula baya basomesa. N'okwebuuza ku basomesa kintu kirungi nnyo. Awo nno tujja kwachivinga mweno new curriculum empya. Twafuna okubuzaabuzibwa naddala bino ebitabo twafuna mu ntandikwa mwebale tuwa butabo mwebale, naye ate information ebulamu, content mutono. Tutalina n'obutabo bungi nnyo on ground singa tufuna specific books. These are the books that we should use. Tulina kali and of balina ababuwandika banjawulo. So tuwandika tufuna obutabo nga kitabo kimu kiwandikiddwa abantu abakuukutivu abamanyiddwa ate nga buli agenda ku nasa akuba akake agambe eyo nukwakibulamu ateekewo no for sale agambe ka gavumenti naye akayise nange nsobola okuwandika ne bagamba no for sale. Naye tufuna akatabo nga kali kamu in each and every subject, in each and every discipline, tulabe nga tutambula. Tweyanza. Ebaddewo kaŋŋambe si ebadde nnungi ennyo kubanga ebadde eyo ebangu eteekateeka mwana okukuraminga nakuyita kyova Napolo tetumuteeka mu nkola, kyova Dingiso tetumuteeka mu nkola. Naye curriculum empya kugamba kansome ku byafaayo kageze ng'ebyafaayo ate mbiteeke mu nkola, oba nsobola okukoppa Amini bye yakola oba yakola kibi ne muyigirako nembireeta mu mbeera ya bulijjo. Ekyo ndogo yakyogeddeko nno bw'abaana balemereddwa okukwasaganya ensoma zino ebisomesebwa mu mbeera ya bulijjo kikyabasumbuwira ddala. So curriculum empya, so it is very much impactful. It has positive impact
and positive repercussions. Ya mugaso nnyo singa biba tugikutte kannabwala n'otwongera otusomesa n'otubangula nga ffe abali mu system abali ku ground abatudde mu office za UNEB tebali mu ground. They are just policy makers. Naye ffe abali ku ground bajje batwebuuzeeko naffe batuteeke mu in the formulation and then tukole application with the implementation. Abasinga obungi bagamba result 1 mukitegeeza first grade. Ekyo wenadde mpuliriza olwo nti kyabaddemu. So result 1, it is saying that it doesn't mean first grade. Ekitegeeza first grade or division 1. This has been widely misunderstood on WhatsApp groups and in some schools, by some schools and principals. Instead, it means, or it indicates that this learner has qualified to receive certificate and also pass a transcript. Those are the learners in result what? Result 1. So abakuba engoma abana bonna bayise bayifunye division 1. Result 1 doesn't mean division 1. It means that a learner has qualified okufuna transcript ye ne certificate ye. Tovola kataka yabagambye mulekera okwerwankinga tebiriyo curriculum zino grade zisiza kwerwankinga za kulaba performance ya mwana ngeri ya performance his or her competence in each and every subject. See divisions ngabalera bwe bagamba result 1 division 1 result no. They have just qualified for transcript and certificates. Yes. The child has been exceptional. Asukulumye mweyo ki mweyo esomo akisosiza asukulumye. Then result exceptional kitegeeza the learner has demonstrated extraordinary competences. Kwegamba asukulumye ayolesezza obukugu bwonna. B ali outstanding. Outstanding kitegeeza omwana ayolesezza kudaali waggulu. Waliwo enjawulo ne extra ordinary ne daali ya waggulu. Oli akuyiseeko nnyo wamu ono yawandiseeyo ka acronym nga kamaanyi kigambo nga kinene. Oli yawandise ekigambo kiri awo kiri soft naye kitegeeza kye kimu. So oli amuyiseeko nnyo okusinga ono owa B. So your B kitegeeza outstanding. So C, it is satisfactory. Kale kimala. Oyise kale kimala. Oli kyakola. So it's satisfactory. So this one demonstrates an adequate level. Kigero. Adequate level of competency in applying knowledge and skills. D, bakomye ku E. Katrina D. D is basic. Basic no kyogiyita. Wakoze naye tebitegeera bulungi. Be a basic, it demonstrates minimum level of understanding, minimum level of competence. Minimum. Fact even to have only minimum. So, nofuna D. Kati E, etegeeza it means you are elementary. So elementary on level E, yesembayo. And again, it demonstrates below the basic. I don't know what more. The new amazima, new amazima. Era tulwana bana abali buwe tulina kubateekateeka bagende mu A, B, C. But D, to have a minimum level of competence, and E, to have a below. It's not. So we are encouraging that each and every stakeholder
in this system kulanga tugenda ne cultural meno maaso bulungi tuteeketeeka abaana bulungi tuteeke bulungi tukole discussions mu baana omusomesa eno kayitibwa musiiyo tujja mu kiraasi kweragira ku baana bateeketeeke ate bagende banoonyereze banoonyereza bategeera banoonyereza baapulayinga